Lero mwana oyo bata under the video bade kusimuye. Then they showed me a video. Someone was interviewing some musician. Omuyimbi wedda ndowooza. Kati ng'agamba nti oyo Bugembe ne babiri bayimba dda kati Bugembe talina byayimba. I've had that nkiwulidde nnyo nnyo. There was even a lady who spoke to me. Nanga nti byoyimba ebyedda byentegeera. Lumu nabuuza omukyala yankubira awo essimu nanga gwe Bugembe ebyoyimba ebyedda edda wali oyimba kati oyasama bwasamesama. Kati people abantu bangamba nnyo ekigambo ekyo gwe Bugembe ebyedda byo wali oyimba kati tutegeera. Kati nabuuza omukyala omuluga kale maama nyimbye rubbish katuyitemu ku buno obupya kamu kamu kootamanyi ng'ogamba ako sikamanyi konze kale Katonda yabadde mwene ensonga n'ayongerako ako kampisa mu covid. Oli ddala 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 lyange ddala ddala naga ako sika tukola bwe tuti ako kanyuma ate ogambye nti byennyimba byadda kozoke aye Katonda wange ye nagata I need a miracle panisa emikono gyange ako kanyuma pademani nagata sabule endongo kayimba kaleero nyimbira kati akatanyuma kikaliwa. Some people just want to bury you. Uyo ayita mu kibiina nanga ako kampolotiko Some people just choose not to pay attention. But God is doing something. Nagambye abantu ku Wednesday morning ningamba abantu and I have a new song. Lwaki buli kyayambala kinyuma. Lwaki ne bomukyawo muddira. Lwaki yayita banne we balemwa anti alina favor. And I have another song. Era luno lugera tingana juzi nakubidde Gabi ntante mugamba Gabi nyina oluyimba olupya ku mutima. Nangamba toyina favor konze olwo lwendiko kati. You know, enako zino nakubira Spice Diana ne muga Spice nyina akayimba tukayimbe fenna. I have a new song and a new song and actually I can stop singing and my new songs will come out for the next 5 years. You know why? Because God says, this song is done, let's write another song. This chapter is done, let's write another chapter. Tukulamusako wenna ali ku mukuto gwa There is Still Hope, There is Still Hope 2, AJ Media, Dreams and Visions, There is Still Hope Kids, Netish TV. Katambi ako kenseso kuterayo ka Musumba Wilson Bugembe ngadamu abantu abagamba nti ennyimba ze zayimbye ebiro bino tebazirabamu mulamwa ate tebalaba nti za gospel ngeri gyayimbamu naye akuwadde ebyokulabirako abantu abamukubira essimu abo basisinkanye ng'omukyalo oyo nibamugamba naye tetukyakutegeera byoyimba kale naye n'abaddamu bawadde example y'akayimba aka Who Cares n'abawa n'ennyimba endala. Anyway, we don't judge tetuli Katonda naye ate naffe tulaba okusinziira obange watandika ulala ate tulaba ng'okyuse kitegeeza wabaawo somehow ebintu ebitakola ebitatambula bulungi. Tuzze tubagamba abayimbi ba gospel abasinga abakyuse abaali ba gospel minister abakyuka ne bafuuka ba gospel artists. Twabagamba olw'enjawulo kuba gospel artist ne gospel minister. So ennyimba zonna ezisinga laba yagambye yakubidde Gabi ntante era in few moments ojja kulaba nga akola ki nga bakola collab ne Gabi ntante. Ani omulala gwagambye gwe yakubidde agambye sindi siba kwati nerabidde erinnya. So these guys abayimba gospel
kati bakifudde nga kinyumu. It's all about kusanyusa abantu. It's all about anakoze video esinga. It's all about ani fulumiza albums nyingi. Naye wali mu kusooka balinga banoonya nnyo okuyimba ennyimba ezinakoma ku bulamu bw'abantu. Okitegeera ennyimba ezinadrawinga Yesu oba ezinadrawinga Katonda ayingire mu mitima gy'abantu. Naye kati ennaku zino za kolabo nkozeko na muyimbi ky'omunene kunoonya muyimbi ky'ow'erinnya gwe mba nkola naye kolabo. Okitegeera kayimba so tetukusalira musaago pastor. Era ffe tukwagala nnyo naye tulaba waliwo ebikyuse. Katonda waffe y'omu. Our God is the same today, tomorrow and yesterday. Wadde generations zikyuka naye ate tetusobola kubanga ate tuva nnyo ku mulamwa. Wetulaba video naku zino ezifuluma ezizo amazima tulaba mulimu ebirumira ebitali mu video ezasooka. Beat ezikozesebwa size zimuki zewatandikirako. Ennyambala yennyini gye walimu mu kusooka. Omuntu mu kusooka teyalina sente fine, teyalina naye ate yali yambala bulungi n'okunyuma n'okusinga saawa zino ng'atalina. Saawa zino yeeyambalira ku damage, saawa zino yeesalira ebimemeya, saawa zino akola buli kikwaki kyonna kye yeetaaga. So ffe nga ffe tulaba nnyimba zino waalizeeyo at least ku musingi guli ogwasooka abantu gwe gusinga bakolera. Naye Musumba ye baba ennyimba ze juzi yaddeko ejjinja eno Musumba Bugembe yaddeko mu concert y'omuntu omu, naye ng'omuntu oyo amazima si muyimbi wa gospel, si Musumba ate yeeyita muyimbi wa gospel si kwaffe tumanya ali ejjinja. Naye Bugembe yazze n'ayimba. In fact era abantu bazze ku lwa Bugembe naye nga eyakoze concert oba yakoze olimba w'omuwulira ennyimba ye ayimba nga David Lutalo, ennyamba ya David Lutalo, ennyimba kakati ye in fact wawulira ennyimba ze tosobola mwawula ne David Lutalo. Kizibu kuba bafaanaganya mukopa buli kimu, nyambala buli kimu. Temuli muka gospel wadde naka omanyi oluyimba qualifying okubeera gospel sinto kwogera bwogezi Yesu. N'omusamiza asobola okwogera Yesu, wabula waliwo ekyenjawulo abantu kyalabirako ne bagamba oluyimba lwa gospel sirwagala wabanga musamizo babala bayinza tonteeramu. Naye kaakati ennaku zino n'abasamize balina ennyimba zaabano naye ng'ate tewali naka effect konna akajja mu bulamu bwabwe nti oba bafunamu that conviction. Okitegeera. So Musumba bannange gwamaffe tetulina buzibu naawe. Tetulina buzibu naawe. Gw'oli ku generation.com n'okuba nga ate osanyusa buli side naye ffe twalisabye awuddeyo. Fine wano olina popularity, bantu bakumanyi, era ojja mu kitundu miliyoni na miliyoni ez'abantu zisobola okujja sobola okulwana nga bayingira gundi okuyingira okuyimba. Naye simanyi oba nti kyoba ogenda oyimba kiyinza obakomako oba kiyinza okyusa obulamu bwabwe. Manyi ogenda mu concert omuntu n'agenze kunyumirwa bunyumirwa. Naye ezo concert nazo zirina okuba nga ziministalinga oba nga ziweereza eri abantu abo. Abayimbi ba gospel sikyalaba manya abaweereza ba gospel ministers. I don't see very few tebakyali. Saa zino tulina ba gospel artists, naawe osobola gospel artist n'omuntu yenna kuvaayo wali ng'okwata kiyimba kyo ng'okwata Yesu ng'omukaka mu kiyimba kyo muli munda ng'omutuuzaamu, ng'okwatayo biiti yonna ogituuzaamu ng'obagamba ngenda kukola concert ku Africana okuyingira 5 table ya million 2. They will come because you are an artist. Okitegeera, they will come. Naye ate we tuba twogera ku bantu
abali deep mwoyo kubanga bino ebiro bya luvannyuma Bayibuli yabyogerako abantu bagenda kola ki abantu bajja kwagala bibanyumira ebisanyusa amatu gaabwe naye bali akasanvu abali deep bamutoche ne balaba bayinza obutalinnyayo mu concert bayinza obutajja naye n'abalojja bafuna kuba tulina abalokolelokolo abalokola kulokokako obulokosi naye ng'eggulu teri so abo belukamu naye ate oziye ennyimba ezisigama mbu ennyimba za pasita Bugembe mbi ezasooka ezo 100% naye zino saana ziteka ku simu yange and I don't support someone. I'm not fighting. Siri kuyomba oba siri kuvola musumba oba siri gamba nti musumba ava ku mulamu oba biki naye music industry yamukyusa yava mu kubeera gospel minister kakati is an artist gospel artist kyoba nti era banoonyayo ab'ensi abantu bebalaba nti abakole nabo kolabo okitegedde abo babanoonya ne batuula nabo ne bakola collabos because baagala basanyuse n'ensi okola collabo n'omuyimbi yenna ow'ensi ng'oyo gwayogeddeko kikufuula kikwongera obwa fame ase yeeyongera ate n'okuba nga okola ekivulu saidi zonna zijja sejja kuba ebekutegedde baatosagala nti ngenda kola launch y'oluyimba weeruti oba concert nga wayimba n'ow'ensi abantu ne batajja kale ne batajja ku lwo basobola okujja ku luwuli ow'ensi okitegera basobola okujja ku oyo olw'ensi ate jjukira tosobola kukola concert weetyo n'ogaana kutundawo myenge n'ogaana kukola ki wano oba oyimba walinga emyenge giyitiŋŋana ate sirabanga abayimbi abo gospel artists sirabangako omuntu n'avayo n'ayatuza abantu obulokozi mu concert zaabwe naye nga ate main purpose y'okuba nga you are gospel minister kiki okuba nga olidinga abantu eri Kristo okuyita mu nnyimba ezo naye simanyi oba nalaba bubi oba sinaba kwetegeeza bulungi sirangako mu concert za Bugembe nga ayatuza abantu naga bannaaye mwenna abazze atuze wano wadde tuze kusanyuka kuwuliriza akuyimba amatu gawomerwe naye ani akkiriza Kristo olwaleero twala wadde eddakiika ezo tebasobola zikumma ttaano noyatuza abantu obulokozi era nobagaba naye mugende mu kanisa mutandika okusaba Mukama abeetaaga bameka abakikola bo bajja buzi kuyimba kusoloza ssente kwegendera ate tebazze kukola ki tebazze buwulira njiri okuyita mu nnyimba zaabwe nedda bo bazze kukola ssente era ebyo ebyokwatuza abantu obulokozi tebabijjukira olaba leave alone even abayimbi amakanisa gennyini ekkanisa buli service at least olina okubuuzayo bannaaye ani ayagala okwetwalira Kristo kubeera omulokozi we at least buli lwa Sande oba tokisobola muzira nkyawa n'ebirala okimanyi amakanisa gamala n'omwaka nga tegayise baagala kulokoka gamala omwaka nga tegayise baagala kulokoka era omuntu yava enagaba nsumba balayo ayagala okulokoka mukubire Yesu engalo ez'amaanyi omuntu yennyini nga yaze n'abeegambira naye nga oluusi buli jjajja ng'ayagala babayite naye nga tebabayise n'atya n'addayo n'ekirowoozo kye naluli nadda so amakanisa bannaaye main focus tugivuddeko ey'okuba nga tukola ki abantu bonna tubafuula abayigirizwa omuntu oyo abamu beetaaga batya abamu beetya okusituka okujja mu bantu nawe wewali nga wakalokoka ng'olaba okujja eri mu butebe ojja eno olabira ddala obuzibu bw'amaanyi kiba nti abantu abamu balina obujulizi naye batya okujja obbuwa balinamu that fear waliyo abantu naturally nga ye wansonyi ng'atya abantu so abantu bali tulina obbayamba banaye titukoma bukomi kusolooza ssente z'ebimu eby'ekkumi
n'oz'okusonda lenti n'ebirala wabula tufunengayo ku budde tuyite twanirize abaagala okwetwalira Kristo okubeera omulokozi era omukama w'obulamu bwabwe. Oleme kubeera nga bano abayimba abeeyita aba gospel naye nga tebaali we bayitira abantu kulokoka antu ne bajja nga bangi naye ne wabulawo wadde n'omu gwe bayita oba gwe bagamba nti banaani ayagala okulokoka sikirabangako. Kale asigala kuba nga nsukkaawo omusumba ngenda mukuteerayo ebigambo byoddemu obiwulirize naye bane twabasabye mugende musubscribing ku channel Tish TV tubeegayiridde banya abalokole bazibu nnyo mulokola akubuuza ebibuuzo subscribing kitegeeza kinze ndi ku desktop tontombuulira yes tumanyi kwoli naye eno channel twagala etuukeko mu mawanga amalala mu nnimi endala nga gwe weekugasiza n'abalala bagyetaaga waliwo omugwe nasinkanya ngamba nsasula ngamba Mukama Katonda wange nze ndi ku Still Hope ndaba video zo nga nfuna ngula data akati ngamba ngene nsubscribing ku Tish TV nsasula ngamba banaye sina kyensobola bawa naye ate nawe osobola okufuuka ekitundu okukubuulira enjiri subscribing oba channel eno oba ogitambuza oyinza obutajja wano notundula mu kamera okuweereza naye ate ekyo kyokoze omulimu gwa Kristo oba ogwongeddeyo mu maaso so zadde nsuubira gyo nakoze video nga mmanyi nti bwe bunaakeerera channel ejja kuba etambudde naye banaye abalokole bazebo abantu bakyasinza emputu yeffe abalokole ntagamba kakati tanyumiza subscribing enfunamu kyego naye banaye fe abasinza okulemesa omulimu gwa Mukama waffe ffe bennyini nga tetunaba ku complaininga ku sitaani effe bennyini tulina okubanga nze ndaba channel z'ensi beeyagaliza era singa yabadde yansira bagabana channel eri mugende singa ba subscribers. I don't know why there is coordination in the world than in the church. Munsi bakwatagana era omuntu otirola channel walo so itanola nakane tapping on the screen, tap on the screen, like what nga bakikola naye genda ku channel y'omulokole n'abagamba mbu banaye mu liking tebalikinga msharing tebasharinga oshageda commenting ekyo so omuntu aso commenting oba tayagala it's not your comparison niyo ku likinga just what nogaba naye mugende ku channel eri tutambuzo amawulire ga Mukama waffe omulokole tayagala kakati sitaani ngeri gye yatusibamu ye ate yakika kyawaggulu nnyo nti omuntu ogenda obugenzi ku channel na subscribe oba omuntu omugamba banaye liking oba kola ki alina muli ebibuuzo byayinza okubanga ayagala akubuuze nfuniramu wa okitegeera onsasula meka nogaba nange kakati singa tujja netwagala sente za software omuntu ajja tula yagambe Jamiru asaba nnyo sente Jamiru ayaga sente zaki agenda zikozesa ki tajja kukuwa okitegeere naye ate n'ogenda okusubscribinga kukka alokole tulina olugendo lunene tulina okuba nga tutambula tulina olugendo lunene baba kyasinza oziyiza enjiri ya Mukama waffe ffe bennyini sitaani ffe bakozesa nali nk'obujulizi bwange nengamba sitaani tajja kozesa muntu wa bweru sitaani akozesa muntu wa mu nnyumba weewa kanisa sitaani akozesa abaweereza bennyini okuba nga beesuulira ekyaki kitegedde kale mbagaza olunaku olungi obeere bulungi mweraba leero omwana oyo bata andaze video badde ku simu ye then they showed me a video someone was interviewing some musician omuyimbi wedda ndowooza kati ng'agamba nti oyo Bugembe ne babiri bayimba ddaka kati Bugembe talina byayimba. I've had that nkiwulidde nnyo nnyo. There was even a lady who spoke to me naga nti nze byoyimba ebyedda byentegeera. Lumu nabuuza omukyala yankubiraawo essimu nanga gwe Bugembe ebyoyimba ebyedda edda wali oyimba kati oyasama bwasama. Kati people abantu bangamba nnyo ekigambo ekyo gwe Bugembe ebyedda byo wali oyimba kati tutegeera. Kati nabuuza omukyala omuluga kale maama nyimbye rubbish katuyitemu ku buno obupya kamu kamu k'otamanyi ng'ogambako sikamanyi konze kale Katonda yabadde mwene ensonga n'ayongerako ako kampisa mu covid
oli ddala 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 lyange ddala ddala naga akosike tukola bwe tuti ako kanyuma ate ogambye nti byennyimba byadda kozoke aye katonda wange ye nagata I need a miracle panisa emikono gyange ako kanyuma pademani nagata sabule ndongo kayimba kaleero nyimbira kati akatanyuma kikaliwa. Some people just want to bury you. Uyo ayita mu kibiina nanga ako kampolotiko Some people just choose not to pay attention. But God is doing something. Nagambye abantu ku Wednesday morning ningamba abantu, and I have a new song. Lwaki buli kyayambala kinyuma, lwaki ne mumukyawo muddira, lwaki yayita banne we balemwa anti alina favor. And I have another song. Era luno lugera ati nga juzi nakubidde Gabi Ntante nemugamba Gabi nyina oluyimba olupya ku mutima. Nangamba toyina favor konze olwo lwendiko kati. You know, enako zino nakubira Spice Diana nemugamba Spice nyina akayimba tukayimbe fenna. I have a new song and a new song and actually I can stop singing and my new songs will come out for the next 5 years. You know why? Because God says, this song is done, let's write another song. This chapter is done, let's write another chapter.